Governor, good evening. I'm sorry to come out like this. Sizi wanonti nonya fem, sizi wanonti netaga bamanye no. I came here to be honest and tell you the truth because nalabye ngo inabo runirira nange kankugamba amazima. Nabadeko ku live yo ne ngamba yes, it's true Chameleon yazina n'abakazi abazina matako. Yes, it's true. Nina ne mukwano gwange asobola okijulira kuba kyatuukawo nga tuli babiri me and her. Nali nkyakola ekansanga ku Duces bar. Duces ekansanga. Chameleon mbiseera ebyo yali ajjayo nnyo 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 nga tebanajyokya. Mbiseera ebyo that was 2019 nga tebanajyokya nga ajjayo. So bwe yajja one day nga nkola ne mukwano gwange twali tubeera nnyo babiri kuba twali twenkana biki biki nze ne mukwano gwange twenkana body height buli kimu. Omuwala oyo baali bamuyita Benta. Chameleon nga atulondamu nga bw'obimanyi bugigigigi biki ne batulondamu ne batuwa akagigi kakugenda ku house party ne Chameleon. House party eyo yali buziga konge kati ne tugende ebuziga bwe twatuuka ebuziga Chameleon ng'ayagadde mukwano gwange oyo n'atusaba tugende fembi babiri bwe twagenda mu kagigi katufuukira akabasa ng'omusajja ayagala siyaga muwala si yekka, in fact both of us, he wanted both of us. Kati bwe yayagala fembi ne batujjako amasimu gaffe. Amasimu gaffe bwe bagatujjako waliwo kigaayi kiri akagaayi kali awo katero tambula nnyo ne Chameleon kaddugavu kali awo kalina oburastarasta kaddugavu katono ke kakwata amasimu gaffe. Kati gaayi asindika omuwala amusindika ku ntebe. Omuwala yeeranako ndi awo nno ntudde sibitegeera yeeranako amusimatuka mu ngalo gayi ng'amukuba oluyi Chameleon ng'akuba oyo mukwano gwange Benta ng'agwa ng'anyumirira nga ngamba banaye kale mutuleke tukole ki tugende gayi ng'atukuba yatukuba goge mazima yatukuba ate mpi. So olwavaawo nga mazo tukuba everything happened ne wabawo amukubira essimu nga inagamba nti akyalina kyamaliriza. Then on that day mukwano gwange ye teyasimatuka kubanga nze nayitana ku balkoni nengenda ewa neighbor ku balkoni ya neighbor nayitana mu nyumba ya neighbor nze okufuluma essimu yange Benta yagindeetera ng'akaaba ng'ali bubi era okuva neko lufe ku Duces ne batugobayo nga tetukyakolerayo. Kituufu oyo gayi alya abakazi amabina goge mazima kuba yasiyaga mukwano gwange nina n'obujulizi nsobola n'okugamba mukwano gwange naye n'akunnyonnyola nga bwe kyali obwo obujulizi mbuyina. Kuba mu biseera ebyo Chameleon yali ajja nnyo nnyo ku Duces jukira Duces nannyiniyo yali ayagala nnyo Radiant Wizzo nga ne mweyebbala nga mulimu bifaananyi by'aba Radiant Wizzo nga bingi nga gayo yakozesa cocaine nannyini bbaala bamuyita Tony era ali awo muzungu mumpi ng'akozesa nnyo cocaine nga babeera nnyo bonna ne Chameleon oyo mu biseera ebyo. Era bwe mba nnimba buuza ku manager Vincent oba whisky kuba be baali ba manager beyebbaalamu ebyo ebiseera. Era okuva ku mulimu ogwo Chameleon ye yatugobesaawo kuba olunaku lwe yatutwala ebuziga we twavaayo twakomawo ku mulimu nze yaddayo okukola enkeera nze ne bangoba mukwano gwange nga ye takyasobola nakola ki nakuddayo. Baatugoba ku mulimu because of him ng'amaze okusiyaga omuwala ate nange yali agenda kinkola kubanga singa saayita ku balkoni nengenda ewa neiba nayita mu nyumba ya neiba nga mpitidde na ku balkoni
nayita mu nyumba ya neighbor nga mpitidde ne ku balcony ebuziga konge ebyo ebiseera mbijjukira era omuwala ono bwe mukulaga bw'abanga ze n'agamba nti asobola okuwa proof ayina n'enkovu oyo musajja gye yamuteekako kuba mu kwesikasika yamusindika omuwala n'agenda akuba ekibegaabega ku center table eyali mu sitting room teyamulinda namutwala mu kisenge oba kkola ki gyali ayagala kimalirawo mu ddiiro kuba bali bonna abapikkerere be bonna abasinga baasigala na wabweru ffe ne tusigala mu ki mu ddiiro owulira era omuwala n'okumuzza nti bamukomezzaawo baamuleetera mu drone ya black by those days yali drone ya black mwe baamuleetera tebaamutuusa na waka baamusuula nawo kumpi ku mulimu we twali tukolera